Choze ni Becky avuddeyo n'atangaza omulimu gw'agenda okubanga akola ku record label emanyikiddwa nga Kama Music UG eyatandikiddwa omuyimbi amanyikiddwa nga Sheebah Alonze. Jukira nti emabegaka mu wiki ewedde Sheebah Alonze yavaayo n'ategeeza nti atandiseewo record label era n'ategeeza nti abamu ku bajjajezi abagenda okuselectinga abayimbi bagenda okupromotinga oba osayininga kuliko Chosen Becky, Artin Producer, Fik Famerica, Nava Gray bwatyo bwe yaboogera. Naye ng'ate ye omuyimbi amanyikiddwa nga Rebecca Kukkiriza abangi gwe mumanyi nga Chosen Becky avuddeyo n'ayogera ku kifo kye yaweereddwa omuyimbi Sheebah Alonze ku lebo ye oba ku record lebo gye yaakatandika. Jukira nti mu wiiki eyo ewedde omuyimbi wa ttiimu No Sleep eno eyaddukayo n'atandika ekibiina ekikye amanyikiddwa nga Sheebah Alonze yagamba nti atandise record label gy'atuumye Kama Music UG era nga Sheebah yagenda maaso n'alonchinga lebo eyo n'agamba nti ayagala asobole okuba nti akwasaganyizaako abayimbi abato kubanga ye atuuse era ng'ebisinga abikoze so ayagala ayambe ku bayimbi abato abeeko impact gy'abawa mu industry eno. Era ono yayongera n'ategeeza nti record label ye eyaniriza buli muyimbi abali established n'abo abatandika obutandisi. Era ono yalonchinga talent search era nga ayagala abayimbi barikodinge video baziweereze ku Kama Music UG ne ku platform ez'enjawulo basobole okubalonda. Era ng'ono yasalawo n'aggyayo abayimbi nga Nava Gray, Chosen Becky, Fik Famerica wamu ne Artin Producer babeerewo ng'abasazi b'empaka kwabo abagenda joininga lebo ye newankubadde nga ye Chosen Becky yavuddeyo n'ayogera ku kifo kye eky'okubeera jjaji era n'agamba nti talina kyamaanyi ky'agenda kukola naye agenda kulaba nti awa abo abasaanidde omukisa babeere nga basayiningibwa mu record label eyo Sheebah Alonze gye yatandiseewo. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga ate era okomentinge. Kwagala nnyo.